COVID remote to quarter. It is the final channel B in the know. Bakadama, bakadama, obulamu butabuse. Obulamu butabuse. Waliwo obutambi buno bwe nguddeko olunaku olwaleero. Obutambi bulinga busatu bwa njawulo naye nga bwonna buluma mu ngeri yaabwo. Waliwo kano akasooka. Mwana muwala bamusaze ekigooli oba bamusaze akapata. Edone musikapata. Yebaleke yuke gy'oli. Bamusaze akapata. Nga bamugamba yengeri yokka gy'ayinza okwewalamu ssennyiga omukambwe. Keka video akatambula simanyi science muwalabu gye yamugye naye ye we yatuddaawo n'ayiyaamu n'agamba kati bano bakadaama okubayonja obulungi banaze sanitizer bonna kambasale akapata era mwana muwala ono byakola naye bamusaze akapata kamukuwe batusalisiza akabumba COVID ya remote ku atambu itunabe sanitizer okuva mu mutwe. Ndowooza mulabye kye mbagamba okunoonya ensimbi mulimu okubuuka ebisirikko n'ebikko ensozi n'ebikko wano ne wali simanyi oba ekyo kiikwevalenti nga kukubonyaabonya bulamu bwa muntu naye woosalira omuntu akapata we kati omuntu omukulu sebo nno naawe aba yawuseeko katono nnyo ku musibe. Anyway, tweyongereyo wali omwana muwala omulala ono yali n'ekirwadde ekimuluma yaveeyo eyo mu Westi. Ngenda kutirawo ka video kewo omanya abantu bebambi yamba asobole okudda kuba ekirwadde kimuluma kimuzimbya omubiri kimuzimbya eringa olaba enjovu naye nga ate si njovu kankuwe ka video okalabe amanya gange nze aho patience mvantu ngamo nayitira mu kampuni ye hala nga nzijja eno Saudi bwe natuuka eno Saudi ninkola emyezi ebiri kitundu kati awo ninfuna obulwadde kati wengambira wano mmazeyo emyezi etaano ebiri kitundu nga nimulwadde sifuna bujanjabi naye mbeera mbi nyisa bubi amagulu gazimbye feesi ku makya era ezimbye yonna nnene kale ne appetite siyina simanyi kale omuntu yena asobola kulaba vidiyo eno anyambe kanyambe bafuna obujanjabi nzire Uganda bangene mu lwali abantu bange beetegese kuntwala mu ddwaliro kuba nabagambako amazina gange nini avocations nindiga ntungamo nkalabira omukampuni ya hala okuija Saudi kata hindi Saudi ndi omulwire tinkubasa kukola kandamani mu makye munonga nzimbire ebigere omutuma omunda nigwebuuba feesi nebizimbire kino kinkubaasa kwekorera kwiyako kinaba ninsaba okugaruka omuka abantu bange bakantungira obuyanja amazina ni arotensensi taata bishanga fenhansi karukuruga ngoma. Aha, yoyo naye bambi muyambe abantu be basobole okumulaba basobole okumutaasa bw'oba omanya abantu be gamba walabye ku final channel yeetaaga obuyambi obw'amangu olw'okutaasa obulamu yagenda okukola naye embeera erabika yagaanamu embeera yagaanamu takyasobola kukola ate kati omanye ekiba kiddako mu bawalabu abo oba tebakulaba mu mugaso ebiseera ebisinga oba ogenda kwolekera eddungu senga oba ofa. Anyway, katusabe bambi bakuyambe naye simanyi nti n'aba westana babonaabona naye maama bonaabona kuli buli wamu. Anyway, mawulire amalala ag'ennaku waliwo munnayuganda ono sitoolensi zenginoonya nga naye sigitegeera yakola ssente ze nga waweereza abantu bye bamukolera ebintu bwe yadda ng'ebintu bye bamusuubiza nti bye bakola tebiriiwo n'addayo e India okuyiiya. Kati nno ye bw'atyo n'alaama nti nze wenfanga temunziza ku butaka munjokye kuba abantu bange nabakyawa ne mbeesonyiira ddala ke katambi kano katambuddeko ndowooza ennaku nga 2-3 emabega naye nkakuteereddeyo leero wano ku da final channel olabe embeera eyo munnayuganda ng'ayokyeddwa. Omanyi mu Afirika tulina ekintu kye bagamba nti okuwa omulamba ekitiibwa naye kati ssennyiga omukambwe we yatuuka n'embeera y'ebyensimbi. Kusana emirambo najyo
jijia kuwe iranga jiria mweke nja ulo kuwa okufa chiruma hatuo kuocho muntu nogamba gundi ba muzika wa ba muumuza wanti aa ba muocha ndabi dadarango muntu govota demu geyene yokunsi ngatene ye gulujeri tomanya waja alaze na yete wani za kuocha mulido wano kunsi nolooza ate mugulute waja kuocha mulido mulala. Anyway, keko ka video kanka kuwe okalabi. Aisha umula mirembe. Aisha, Aisha, uyo. Kiega maulile, agavude munko munsonda ezenja ulo. Wano kuda final channel. Nyongera wongezi kujukiza anti na mawe gano kwa kutusi wako Dreamline Pictures 256. Baka furubo kube vifana nyo wano mu Uganda. Oina kamera waka yena. Kamera waka yena mkwase wanafe aba Dreamline Pictures 256. Baja kukuba vifana nye vyo mulembe. Ate wetu genda wali mu real estate. Real estate chitegeza achi enkula akulane yo muzingo. Mu real estate chenyinzo kugamba anti kwata kana neba nafe aba Home Connect Properties Uganda Limited. Bebajja okukolera ekintu kye bayita real estate mu butuufu naye weewuunya. Oyagala kugula poloti, oyagala kugula nnyumba ewedde, oyagala kukubira pulaani y'amayumba, oyagala ki nga kiri mu real estate. Home Connect Properties Uganda Limited benkuzigirira. Head office zaabwe ziri Kampala Road Mabirizi Level 7 wamu ne Nansana ku Mastowa Opportunity Bank Building gye tujja okusanga bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited. Enamba za simu oziraba zeezo. Bakubireko obengo okwatagana nabo. Naye akabadikali wano, woboli n'ekintu kyonna kyoyagala ku poloti dale zitandikibwako miliyoni 10, miliyoni 7, miliyoni ki. Kwatagana ne bannaffe bano bajja kuyamba, ng'osasulako ekitundu bakuwa akawunti obere ng'osobola okutambula nabo mpola mpola nga naawe wosonda akasente eri oleme kubanga eri story jensoso kukolerako omuntu ya sindika sente atabo Luganda ne bazilia. So Home Connect Properties ejja kuyamba mu ngeri eyo kasito omuntu akusimira nga gwe weyongerayo mpola mpola. It is the final channel B in the know. I'm out for now. This is not the swagger rubric jabba walking. I'll not go down your boho. It's on the beat. Katandika wudam disifiri munja njula. Teke mikono wa gulu.
ngamba mkwengula Jikopu sanse burade kati musidula Vamo kubo, kweheta nakula wula Data onodi konto ini opuhu So get it, get it, get it Taka sukara ini, katonda yenyanukula Beni nyaku stage ndulu yenyanukula Hallelujah, gomu sumba mbulila Praise God, mukama yenyanukula I said I'm on the konto ini opuhu So get it, the Lord is my shepherd Manjiga katonda Bomasige kubonyonga lipanga Wasige katondomu Bomasige kubonyonga lipanga Kiriza bu kiriza Who got the keys to the beat? Lord God Who got the keys to the money? Lord God Who got the keys to the fame? Lord God Kiriza bu kiriza katonda wa Jakola Hiti ba muyite Illuminati Nse nemende katona anga puti ni ku Russia Nemende katona anga museve ni ku Uganda Siri batanga Robert Mugabe ku Zimbabwe Ni ku defiance woko tuwaka ya Ghana Ndi wa UPC wa deni are mye ya Tonda Ndi mbi the greenies iba mumu sibe na iwe nduko kola Nga sula kakasati kayero I will not the kato ini opuhu Njawa samula hip hop upaka imu nakiriza Hallelujah, gomu sumba mbulilo Praise God, mukama ya nyanukula Manjiga katonda, bomasige kubonyonga lipanga Wasige katondomu, bomasige kubonyonga lipanga Kiriza bu kiriza Who got the keys to the beat? Lord God Who got the keys to the money? Lord God Who got the keys to the fame? Lord God Kiriza bu kiriza katonda wa Jakola Wange manjika katonda Mkongo nye chigoma nawe chikusunda Bina yamba wanfamu wafala wantunda Na ye katondo mula muze ye yanunula Na wakaliza chokanga wote wanja kaliza Nakola birunji na ye bichabu vye vansa sula Neva ninyirila neva mfule chitakasa Na ya manjika mukama matundi wakulu Bini nyaku stage ndulu matu wakuba Hallelujah, gomu sumba mbulira Praise God, mukama ya nyanukula Aonondi koto ini opuhu Ejeba infra kamando berikito This is not a swagger if you jump a walking Manjiga katonda Bomasige kubonyonga lipanga Wasige katondomu Bomasige kubonyonga lipanga Kiriza bu kiriza Who got the keys to the beat? Lord God Who got the keys to the money? Lord God Who got the keys to the fame? Lord God Kiriza bu kiriza katonda wa Jakola